Omukulu amanyikiddwa nga Gravity omutujju akiguddeko oluvannyuma lw'akafaananyi ke mulaba ke yafulumizza ng'ayambudde video vixen. Akafaananyi kano babadde bali mu kushootinga video eya video ye empya gye bayita omuntu wa wansi eya Gravity omutujju n'apozinga n'omuwala oyo nga mulaba mu kifaananyi gwe tanakufuna bulungi linnya lye. Namwambula butemula gumulaba yabadde plain ne dressed nga tali mukagoyo yaddaka bwe kati ekyo kimu n'akwata ssente za dola kyemanyi ezitabadde original fake dollars n'azimu timba ku mabeere ng'agezaako kubanga abikenywa nto n'amabeere bireme kulabika n'akwata n'omuggo ogugulaba abaguyita baseball stick n'agupima okuva wano yekuti ne gukkirira paka mu bukyala bw'ono omukyala oba okitegeera basobola okubanga bakuzaabuza naye nga bw'olaba ali naked oba okitegeera ali bwereere. Bino one tebi complyinga na culture gye tulimu kye kisookerwako kya byonna tebicomplyinga nina akatono newankubadde tutansosee guwala ng'ensi naye ate waliwo tutanaba kutuuka kali kye kyalina ekyatweyimirira oba okitegeera. Secondly, amateeka g'eggwanga tebicomplyinga bino bwe tugenda mu pornography committee singa badde active nga tebavayo ku nsonga zimu na zimu bano singa kati yakwatiddwa ye n'omuwala. Ekyokubiri, abakyala bavuddeyo nnyo ne bavumirira Gravity. Comment zasusa obungi nga wano bamuvumirira obutawa famire y'ekitiibwa kuba Gravity n'omusajja mufumbo oli wakuleka ne wale makage nali nkyaddewo ku by the way. Ayina omukyala avunaanyizibwa omukyala munene alabika bulungi Hajjat Mulamba n'abaana we bali. Abakyala basinga beebuuza ekibuuzo nti omukyala wa Gravity atunula atya ng'omwami we akoze n'omukyala ali obwereere ne beekuba n'ekifaananyi. Wano bakyala banne bavuddeyo ne bavumirira ekyo era abayiza n'okumuwabira mu kkooti ne bakifumbirira olw'okuweebula mukyala munnaabwe. Ekisooka aweebudde obufumbo bwe ng'omuntu akuweebula abaana ssaako n'okuweebula abakyala banne kubanga okyabeera abantu beewuunya nti sente video vixen agenda kuweebwa sente mekeza atusizo mwambula oyinza okunoonyereza nga tyasusyadde emitwalo ameka 5 lwaki otuka okwambula omuntu olw'okuba mwagala kukola mega hit olw'okuba mulimu photoshoot oba okitegeera. So kiyinza okuba tekikiisa nnyo bw'ogenda mu nsi y'obuseegu esukkiridde naye bw'otunulamu embeera mbakubira ekyo ekifaananyi kati omukyala oyinza okumusaasiramu kakatono because obwavu bungi covid yo naafudde abakazi okubeera abalayisi ennyo abakazi balayisi nga bw'okiwulira obutaba na mirimu nakyo bwe kiri olaba nga these ladies can be used. Not you not only her, but bangi basobola okukozesebwa ensobi olw'okuba banoonya ssente ne banyiiga ne bagamba why katukole bino ebigenda maaso oba okitegeera. So ogenda okutunulira bambi embeera eriwo nti kibi nnyo ekyatuse ku mukyalo newankubadde ayinza okuba yabadde blindfolded ayinza okuba yabadde abyagala naye bw'otunuliramu ndi yara amu famire ye abooluganda bamwetolodde at a point sente zino zibaawo naye ekitiibwa ekyo ekivaawo there are so many people bebambudde mu eyo embeera nga up to now bw'omwogerako buli oyogera ku desire luzinda people think of ifaananyi byakola ki buli oyogera ku mathake n'empito ye omuntu amwambulirawo paka na kalifaana bemathake tukyabina mu masimu gaffe desire luzinda tubiina twabitirika tebisayimuka oba otegera sinaario zino ezituuka ku bantu mu mbeera gye balimu olaba nga there is something wrong ekitagenda bulungi. So abantu banyize nnyo Gravity tebamusuubira nnyo kwetaba mu bintu bifaananyizaako nga bino abantu banyize abantu bamuvumye olw'ekyo kikobero kye yakoze ekyokwambula omukyala ono nga balowooza nti they are doing something good over the video shoot naye kyasusse naye tetuna kyakukola eno y'ensi mwe tuwangalira bwe bulamu bwe tubeeramu n'abantu exactly we have nothing to do bw'otunulira omukyala of course abamu bajja mublaminga abala bajja mulowoozaako then ne Gravity ng'omuntu abakyala bakyabidde mu angu yakubaweebuula nti babwe ayambula atya omukazi okutuuka omukola ki. So atusuubira ajja kwetereza ono ogolaba campaigning ya lukwago amwagaza ku bwaki nze bwasoemanuel.